fali ebimutiddewo bayagenda ku kyeyo. Yeze kukola alowooza alina omukyala gwali ssaawa kati kati azze mu bayaayi. Minisita Mungi agumiza ku by'okulondayo okukulira ekitavu. Twagoberedde emitendera gyonna. The act gives the power to the board and to the minister. Greta Mubende yugumye nga saba minister asisinkana abalimi. Amazina. Ensitano y'abakirimanyi. Putin olutalo lumusimbye n'akyalako gye basinzira okuduumira ebikwekweto. Alabiddwako mu kitundu ekya Arostondon. Isa ebutikidde abatuuze mu ggombolola y'Egoma mu munisipaali y'e Mukono. Owa boda boda bw'akubye muganzi we PPEEVA n'ettoffaali ebimusse, ekitegeera nti abaagalana bano basoose kufuna butakaanya. Omusasi waffe kaakuwa ebisingawo ku nsonga. Nicholas Segujaziwa amanyiddwa nnyo nga Niko, abadde akolera ku stage emanyiddwa nga Discipline Total. Boda boda ku luguudo oludde Namugongo yagambibwa okukuba muganzi we Prosi Nasiwa akayinja ka PPEEVA n'ettoffaali ebimutiddewo ng'ettemu lino libaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Nansa Singa abadde musuubuzi alina edduuka era ng'atunda n'amanda n'okwokya kasooli bamuleseza abaana babiri. Omukazi wabeera amwagalako aba akuganye. Ano zonda mchireka mpalana. Ya mwia nzasa mwesonyiwa. Kati abadde agamba kisa ino kukula ngamudi. Kuncha ya lera batuze na Buganda wa Nansasi. Abavudde Bulemeezi bakunganye ku dduuka lye. Webatadde kifaananyi nyinga alina omwami we. Eyagenda okukuba ekyeyo. Kitegereke senti Nansasi. Yasala wafuneyo muganzi we Niko. Nga ya mumizi z'omuso. Juliet Nalunkuma. Eyaliko kansala mu kitundu kinalumiriza Nansasi. Okugatika abasajja oluvannyuma rabba. Okugende bweru nga Niko abadde n'obujja bungi. Mchacho yinza kubeera mu fungo. Ate n'obeera ne baganzi bo ku mabbali nga bakola ki? Nga bawerako. Ng'omukyala ono mukulu mu fungo w'abaana. Baawe yagenda kukula. Yinza kukola alowooza alina omukyala gwali ssaawa kati kati azze mu bayaayi. Bategeezezza nti omugenzi abadde yakawaba ku poliisi nga Niko bw'amutiisatiisa okumutta, naye poliisi n'emukwatako oluvannyuma n'emuta. Bamukwata bamuteeka esonde wano emataka gamulamula omusajja bamusibako akabanga ate ne bamuta. Mukama yange gye baddiŋŋanamu naye ne baddiŋŋana emabegako nga tannaba kufa era yafunye obutakwatagana n'oyo EMUSSE n'agenda ku poliisi y'ekiya n'akola alipoota. Yabadde agezaako okuttibwa omuntu omu we EMUSSE. Bakomye kutwala mmayiti. Bakomye nawo okuyigga nti oba omutemu eyasse aliriddawa. Kiteewa omugenzi nga ye Eric Kisuse avumiridde ettemu erikoleddwa ku muwala we. Omutemu gwe yatuse tebamulabako. Nga we yatidde omuntu. Okusinziira ku babaddewo ekira abaagalana bano basoose kuyomba nga bulijjo okutuusa omuvubuka bw'alumbye Nansa Sijasula n'amukuba. N'amukuba ejjinja ku mutwe n'agwa wansi n'amusitula n'amukuba ku kisenge n'amukwata wano n'akuba ku kisenge. Yamufukamizaawo n'amukuba ejjinjaebasa. Bade bamugomba nakwata ejjinja n'agamba namwe mwagala kufa mugeze mu nsemberere kati nawo ne badduka ne bakomawo ne bayamba omukyala ye bagenda omutuusa nga akiraakiraafu. Yamulesezza abaana be babiri, omu abadde asoma P7 mwana muwala n'omulala muto. N'obudde buno tukyali ku muyiga ogunoonya Niko. Lydia Nakigoli ne David Musika Lyankolo be bakusakidde eggulire lino.